Chali ku Ugandan lifestyle amanyanze seka murshid nakoze no mwamendika wikisali subscribing sharing emboze zineno family yongira okukeja kale mu kisera kineno nduse na maulide agennaku amaulide gana agennaku gomwami Joseph Sesazi ngono atemera amwe ejobukulu abiri munana yasobodde okubanga attibwa eri mu kitundu ekye Kikaaya. Kikaaya nono kineeno kisangibwa eyo bulenga mu district eye Wakiso nga ono yatemulwa oba yattibwa ku ssaawa 11 kitundu ezo nono ziba za kumakya olunaku olwakeesa olwokubiri ya lwali lwakubiri kati nono ono bamutta naye nga mu kumutta basooka kuyita baganda be era bamutta balaba bamutta balaba nga kikye bamuvunaana oba kikye bamulanga kye tugenda okumanya mukwano gw'enfanfi amanyikiddwako nga Beka ono nno yakubira banne oba baganda nga ye omusango gwa muvunaana gumu nti omwami ono Joseph Sesazi nga yagamba nti yali ayagala kumubba. Kale amawulire ago we gabeereddewo ng'omwami ono Joseph Sesazi abadde ne mukyala we kwegamba ng'asuulirira kuzaala kubanga olubuto lwe luli myezi 8. Kikanga wa kineeno kibaddeyo bulenga nga we nkugambye. Kati nono mu bigambo bya muganda w'omugenzi ngenda kubanga mbikusomeramu waneno mpola mpola naawe osobole obitegeera. Aina byavuddeyo n'ayogera kukyabaddewo nga batuuse we bakoze eki we battidde omugenzi yagambye kuba muganda w'omugenzi y'omukulu John Sesazi yabuddeyo n'agamba nti Beka yamukubidde essimu n'amugamba nti babadde bakutte Sesazi nono y'omugenzi nga mbu yabadde akutte Sesazi nga amuyingiridde ayagala kumubba bwe yangambye saabikiriza kubanga muganda wange simuwulirangako oba simuwulirangamu muze gwonna gwonna nti oba mubbi oba kyoba kino musazi musazi ekisibadde munansonyiwa oluganda lo sirugenda bulungi nnyo kale musazi bwe yagambye yagaseeko nti nno yazzeemu n'akubira Beka essimu addemu amunnyonnyole bulungi amunnyonnyole bulungi ku nteekateeka ze yamugaye nti munaye muganda wo musangiriza ng'ayagala kunziba kati n'ayagala ono addemu amukubire essimu amunnyonnyole bulungi nnyo kale yamutegeezezza nti babadde bagenda kumutta n'amuyita naye abeerewo ng'omujulizi anange Uganda yaffe muntu anoonya kyakulya gujja omubba kale n'amuyita abeerewo ng'omujulizi agamba yakubidde baganda be Amuza Serunjoji ne Alex Sango n'abasaba bamuwerekereko bamuwerekereko ndowooza beeroleko omukulu Beka kyabadde abasuubiza kati nono bwe batuuse ku kikomere wa Beka nono gye basanze oluyogaano nga tebannaba ndowooza kuyingira lwabadde munda oluyogaano bagenze okuyingira nga balaba balirwana ba Beka bakutte Sesazi bamukuba kati awo bakatuuka tebamanyi kikikubya muganda waabwe obulabalaba bantu bali mu mukuba kati nono waneno bagamba nti twasanze bamwasizza omutwe nga n'amannyo agamu amannyo nga n'amannyo agamu gawanguseemu
ne tugezaako okwegayirira bamutuwe tumutwale mu ddwaliro. Anna omuntu gwe bakutte ndi mubbi okumuggyako omuntu nti omutwale mu ddwaliro nga bo baagala mmusaanyaawo. Nono nakyo si kyangwe. Kati bw'atyo agamba nti nno bamusabe bamutwale mu ddwaliro bw'aba ayina be yabbye tunaabiraba wabula teyatulinze kubimalayo n'amulinnya omugere mu kifuba. Guno omugere tegwamuse. Yamulinnye omugere mu kifuba. Baagenze okulaba ng'amaanyi gamugwamu mpola mpola bw'atyo n'asobola okubanga azikira. Nsonga za bubbi. Ye Bbeeka yakubidde baganda ba mukwano gw'essimu n'abagamba nti nonoono muguddemu ng'ayagala kunziba oba be bano ababbi be tugamba nti nno ogundi anti mpuliyayo abagamba nti omuntu asobola kubba nga takumanyi kati ndooza naye kino wekyabadde kale nze sijja kulekerawo basomera kambasomero byonna ebyabaddewo kati nonno amyuka ssentebe w'ekyalo naye ate amanyikiddwa nga Bbeeka. Bbeeka Kiwalabye yagambye nti Sessaazi ne Bbeeka babadde ba mukwano ng'okumusibako ogw'obubbi kyandibanga kyabadde kubuzaabuza nsonga yamuviiriddeko mutta. Kati nno ye ssentebe omukulu Bbeeka Kiwalabye yagambye nti nno kyandibanga Bbeeka kino yakimutaddeko ng'anoonya oba Luwenda wamuttira. Kitegeeza nti yagenze n'akuba enduulu n'agaba wunanziba wunanziba nga yayagala ono yamubiriza omukka omusu. Kati nsonga ki? Kale katweyongereyo. Caroline nonono ndowooza yabadde mukyala w'omugenzi. Caroline ono yategeezezza nti yasembye okulaba bba ku mande ku ssaawa bbiri. Ku mande ssaawa munaana. Ssaawa munaana ez'emisana teyazze waka oba teyakomyewo waka. Yagambye nti bba abadde tasussa ssaawa bbiri nga tannayingira waka. Kyokka bwe yamulinze nga tadda kwe kusalawo yasibewo enju mwattu yeebake. Omukyala bw'atyo bw'agambye nti ye teyalinze mwami we kukomawo. Yagambye wayo lwakuba leero aluddeyo kanneebake anansanga ananiye wagira nga muggulira. Naye mwattu omukyala waaba agamba nti baba abadde tasukka ssaawa bbiri nga tali waka. Kitegeeza nti omukulu Bbeeka asobola okuba nti munnange yabadde mu lukwe luneeno kubanga munnange okuba nti bagamba mbuli agoyita naye kubuli empisa ze oba ogamba nti nno omukulu Sessaazi y'omu ku baabadde baagala okubba. Kati nakyo sikitegeera kubanga bo we bagenze ku poliisi manya poliisi bano abooluganda bwe bagenze okuloopa baloope omukulu oyo Bbeeka nti yasaanyizzaawo muganda waabwe. Ate mwattu poliisi yakuttemu bo ng'ebagamba mumuteesaganya bate n'abatemu ne mubasaba nti tebamutta mumutwale mu ddwaliro omu omuyina oteeseganya nabo nabo ne babakwata. Y'omukulu Bbeeka yagambye sijja linda biddako n'ateekako kakokola tondeka nnyuma era mu kiseera kino aliira ku nsiko. Kitegeeza nti kati bano nange neebuuzizza musango kya okugenda ovunaanibwa bano abalala kiki? Beenyigidde mu kutta muganda waabwe kuba yo poliisi egamba mumuteesa mutya n'omutemu mwali badde kye musooka okukola kuba omu ku baganda baabwe ye yavuddewo n'agamba nzika ngene poliisi ndoope. Yagenze okulipootinga bw'atyo yagenze okudda nga muganda waabwe baamulinyedde omugere mu kifuba n'azikira. Kitegeeza bamulinye ku lifuti omutima nekukola ki nekugola kati nonno. Bwe batyo maiti baluddewo okugikima bagikimereeti baluddewo okugikima baabatuuze ne bagamba naye bano baleka bali mutumanyira
kwekusalawo ne bagitwala ne bagisuulira oba ne bagibasuulira awo ku poliisi mumwefeeko ffe tukwoyinaffe okubeera n'omuki n'omulambo kubanga bano baali badde banoonya ntambula esobola otambuza omugenzi okumutuusa oba gye basnamuziikira kati nono poliisi olwakereyeemu akatono bo ne basalawo ne bagamba ebintu tujja birinda kati naffe katwegulemu omulimu ffe tukubatuusizaawo ewammwe munoonye engeri gye mugenda okutambuzaamu okutwala gye kulaga kale kitalo nnyo kitalo ddala tetulina kyakkola naye mungu bwatyo bwagera amazima gonna ffe ng'abantu tugamanyi beeka ndowooza n'omugenzi yonna yonna gy'ali kati bemanyi ekituufu oba yabadde mubbi oba balina nsonga zaabwe endala kale nonno tujja kweyongerayo n'emboozi endala ndowooza kansuubire mwena mwena abakyali ku Uganda Life bingi nnyo bijja mpoziko tugenda baleta n'emboozi y'omukyala awo Jamila Jamila ono yali nkuba kyeyo eyali akolere Dubai n'akomawo Uganda bw'akomawo Uganda n'asalawo ajjanjabe maama we kuba yali mulwadde nnyo bw'atyo n'afuna omufere n'amufera kati mubirinde mu lugendo lw'ekyeyo tugenda ba tugiteekawo maaso awo kale musobe bulungi mwerabe.